Kati nno we njogerera essaawa zino obudde buzze ku bonnaabo olw'ensonga nti omusumba Aloysious Bugingo kyaddaaki mukooti akanudde amaaso ne yeegaana omukyala Suzan Makula bw'avuddeyo n'agamba nti ono mukwano gwe so si mukyala we. Adai, mukama asasire abasumba be olw'ensonga nti olunaku olwaleero kooti etudde era nga omukulu Aloysious Bugingo gwafenna gwe tumanyi nga omusumba abaddeyo mu bitiibwa n'omukyala Suzan Makula kw'otadde ne Teddy Bugingo era emisango nga giyitingana mu kkooti wali ng'oluzungu lufuuse oluzungu. Kyaddaaki omusumba Aloysious Bugingo avuddeyo n'agamba nti abakulu nze omukyala manya Suzan Makula avuddeyo n'agamba nti Pastor Bugingo tabangako Bbaawe era mukwano gwe n'agamba era gwo omukolo gwe mwalaba omwaka oguwedde ku Soul TV yali get together just kaali kapate bantu kujja kumanyagana so si nti gwali mukolo era teyali mbaga ng'abamu bwe bagamba. Ensonga zikyakutte wansi ne waggulu naye balooya babadde bakyabanyiga kajojijoji w'ebibuuzo era nga bingi bikyagenda mu maaso. Bugingo agendedde ddala mu maaso okwegaana Suzan Makula ate ne Suzan Makula yeeyongedde okuba nti yeegaana Bugingo. Buli omu wagambye munne nti tebeeyagalangako ate ba mikwano nfanfe so si bya mikolo nga media oba public bwerowooza ne batulagira ddala nti mwatu ekanisa ya Kristo tekyalimu mazima yadde olw'ensonga nti n'omuto ayonka yaliko ku solti n'alaba ng'ababiri bano bakola omukolo ogw'okukyala kw'otadde omukolo ogw'okwanjula kubanga bakola 2-in-1 era ne kaadi gye ziri eziraga ensonga eyo ne vidiyo bagiwa male mabirizi naye muganda wange olunaku olwaleero batulaze makyuwa nti muganda wange omukwano gubasingira Katonda eyabawa obugagga oba eyabayita okuweereza. Era Teddy Bugingo yabadde wali ku ssimu nga yeewuninkirira nga yeewunya bwewunya nagaa naye bannange ekintu nga kigenze wala naye nga updates tukyazireeta likinga commentinga era subscribing kubanga bingi bikyagendera ddala mu maaso ku Project Media.